tetugezaako kufuula enjawukana eziri mu bamanyi ez'okutegeera eza fiqhi nti ensonga ssemasonga egenda okubiraku abasiraamu okubira nti bafuuka bamenyenyezi oyo tekusomaako oyo bigundi nakino kikulu osobola okusaala eswala nga imaamu amusaaza asoba bisimilla mu lwatu ate nga kubisinga bakubadde omukisa n'omusaaza abasiraamu ate bikujja kusoma bisimilla mu lwatu nakiyinza mukiyinza okukyaba ennyo kusola enyuma kubanga muyinza okufuna ate omuntu aza okusaaza enyuma nga mudirweyo kyobola baye ekikulu nagenda okusaazaayo ekikulu bagamba nsamalikolimusaogenda okulaogenda okusaaza naye fibanfibaba ekikulu tusoma bisimirramu bwatu kunza kumeza kugayimamushafisigayinaku obuzibu bagamba fasikunzaabi kisoboka okusaala eswala nga imamu akusaaza asoma bisimirramu bwatu ate gwena tusoma bisimirramu bwatu kisoboka imamu okusaaza natukulembera eswala yenjeneza nga imaamu ngaasitula n'emikono buli takibiira fakiti nange maziibuga buli takibiira ngaasitula n'emikono nga abdallah ibunu umar bwakikola ene biyinza okubanga bibyege muli bwatyo abdallah ibunu umar yakukikola ne umar yeyenkola ye ne anasi yenkola ye ne basahaba bangi kibiyinza okubanga bibya naye ateka bikadde era kisoboka oli okutusaaza eswala yenjereza nga tasitula mikono buli ki etakubiira naye ekikulu ono mufu kyayagala fenna abasitula abatasitula kintu eki